Male mirundi ensonga muziwuliriza ICC court yensi yonna eri mu kunoonyereza ku bantu abadde batta abantu nga bajja mu organs naye ate kimuviridde ku waliwo abaagala okumutta gwe toliriimu. I'm not interested in anything. As far I've rang them, many of them have rang them. Me what I want, compensation. First mukola mu government. I lost for my political career. Ibwe bakuyita nti bakuwa ministerial position tamale. When a crocodile throws you out of the wreck, instead of throwing it deeper into the water, you cannot. If you go back fishing, you are stupid. I want to rest and do my things. I was poisoned. I'm living on expensive drugs. Mikwano jange bebazi% to survive. Yes. 5 times. Mirundi 5. Kati mukiseera kino President Museveni yeetaaga abantu bebe yeesiga nnyo. Bagundi yange amuzeeyi naye anjavuwaza. Akwavuwaza muzeeyi. Alina kampuni ze yakutte kampuni 10 n'akwata akaunti zaazo naye zange yazikwatiddemu. Nezo yazikwatiddemu. Babasajja abo bagenda bampe enguzi yange ya billioni 2 nazikwata naziremera. Kati yalowooza nze naabeerawo ntya. I'm jobless. Soko lina tamale. Nezizo sente bazikwatiddemu. Yazikwatiyeyo n'abagamba nti njezeeyo. Kaganda ku account 10 kye yasibye. Era mulimu ezange. Kati yayagala kunja bwaza. Tamale. Kabagende. Let them answer. Defend themselves. Era waliwo akagundi kakuba akatambi awo. Lawyer yabadde ababuulya bwattu. Kale. Bafunye lawyer. Sajja international lawyer. N'abayitamu categories z'emisango. N'abayitamu watudu. Naye ekyantiisiza kubagamba. Killing the local advocacy. Ebintu bireme kubeerawo wano. Killing the local advocacy. You want to kill me? Nze sibalinaako buzibu bwammwe mwabyereetera. What I want, you cannot sit on mazima. Abanyankole bagamba mbu bw'oba ogenda okulimba amazima ge gakusookayo. Afe Abaganda tugamba you cannot sit, amazima galinga mpiso. You cannot sit on this scandal. Is a Kenido. People will see. People boarding planes. Kakati what will you do? Bring the Chupani doctors immediately. Mzee alitebe Chupani doctors to restore confidence in hospitals. Some ministers in the Ministry of Health would take a responsibility and design to overhaul the whole system. This is not to eliminate people. You are lucky. If you kill a person to cover up evidence, you end up becoming a serial killer, like Mukiro Wetoro. Ended up being a serial killer. But where is a virus? Miso. Azenze kakati nafunye omukisa. Abaserikale bebampa okunkuuma nsharinga nabo miso gundi. Nabo babalabanga mutudde balaba meetings ne bagana muzeebi n'ebyuma wabijjawo. Bampa abaserikale okunkuuma balinga 10. Tutuulaawo n'embalagako ku technology ne bagamba abasajja mubalaba bana abatudde gindi kati wano ekulaga n'ekifo we batudde nekulaga nawa miso technology kakati nabo bennyini bakakasa nti omusajja nalimba mumulowooza ti omuserikale agudde ku pick up yese babimukulamu. That is mainly what we need to know, because we simply need to get over trouble. And maybe to add on that, another thing is that whatever the situation may be, I know the legal team, as long as it is good, it can condense and construct any case ever talked about. So, in this pursuit, your role should be to deliberate this kind of, this case and disorient it in its own context. I don't know if you understand the situation. No, I didn't understand the situation. And it is where I was coming. I first of all wanted to give you the interpretation of the entire case. Now, the first thing is that how much evidence is available. You cannot talk about the case until you have talked about the evidence. What kind of evidence is that holding? What was the basis to have the other gentleman sentenced? So, the first thing I need to do is to, first of all, get there and get the court procedures and then the judgment statement that was passed by the judge.
As soon as the moment I have that, the rest is going to be simplified. That is the first step. Secondly, after we have gotten that judgment statement, then we can identify the same judgment with the evidence that was based on that he had activities in Uganda. Who were the people concerned? Was he ever arrested with the specimen? We call it the exhibits. If it is not there, then it is going to be totally a different approach. So that should not scare anyone. And I'm telling you, that should not scare anyone. Now, the other thing I'm trying to look at is if we can sort out this scenario, the scenario of it remains a low profile case, known to by just a very few. You see how we are handling Honorable Professor's case in the United States. It is like we handled it based on the judgment. We tried to derive it, though the Court of Appeal simply threw out our application on the ground that the man did not appear. He had to appear himself. It would be better, since the sentence was passed, to take himself there and start serving the sentence. So the moment that had been done, it would be a very different scenario. But the guy is aware and of the case. And he's aware the evidence is apparent and everybody knows it. Why? You make sure until you eliminate the local advocacy. Baleme kuchogera ko mugwanga. Kakati local advocacy bo balowoza nze. Case weri is in the interest of government to expose it. Let's address a press conference. The government of Uganda with the ICC, we are investigating allegations of human organ extraction and export. The government of Uganda commits itself to hand over all of the suspects to face charges. In the meantime, yes, kakati zenemba kati yako biri ebirala. Kubanga kufe mu mass communication, whoever gets the news first, kamba bulire. Yali president wa Malawi Bakiri Muluzi. Bafuna amawulire. Nti yakutte mukazi we ne bodyguard we. Kati abamawulire ne bajja nabaga nti story ngenda jiba wencha. Timutawana, I'm going to give you details. Yeche yakola ali musajja musiramu. Basangawo haki endala. Ngate china story yawasiza. Yawasiza omulala. Yawowe. Gundi ali go. Ali vice. Esiyo nane nyewunya. Problem zichi. Koza ali go. Waliwo mukazi agenda omuwabira mu court. Yalaga jalira omwana we. Baya ukananga ensite nabakola kituyita preemptive action. Okikona osooka n'okijjawo kyonna n'okijja supu kigenda okubaawo. Bwe yategeera nti Abamerika yasooka kuwayiriza Iran teyakubye Panama ne bazirawenga ku Gaddafi. What Gaddafi did, yakwata omusajja mastermind yali okuli operation ye yamuteeka mu nyumba incommunicado ne bamuteeka ku sanctionation na Gaddafi n'amulemera. Gaddafi agenda omuwaayo nga ba key players bonna abali mu operation ye bakomyewo Tripoli ngono tekyalina information gyalina. This is how we diffuse things. Ne okugamba nti abantu listi kakati tubawudde bagamba nti bona bakutesa omusango yakusinga ne bali ne bayinsisting nti you must appear in the court. Kakati munagamba mutya musajja babulidde president munagana mutya okugenda Hague nga requirement yakugendayo nga ne Uhuru yagenda naliko obwa president ne Ruto n'agenda vice. Yes, so the population will know. That's why I'm advising government to put up measures. So measures immediately. Even umusajja wegundi oniyatadde security mu Kampala, ensure that all hospitals under suspicion are protected. Ensure that all the suspects are protected. And I cannot mention any of your names. How?
naye nga list ogimanyi naye tosobola bakoonako yadde. Professor Kanyerezi came to me nanga ndi mwana wange nagenda kwewola mu banka sente sibiyingiranga mu bino nga mbyagadde naye nkutya bulijjo edisi tibagimanyi egirekawo baali bamputeko nga njogera ku nze sobola kwogera ekintu ekireetera omuntu obuzibu no tobyogerako wadde ng'obimanyi never nze ndi musajja mukulu abantu bangi bajjanga mu State House nga president atuyise muzeeyi nze njagala kwogeramu naawe did I do it? No. President yampise gani do this and this lwaki nsigala emabega luba lugambo sisobola nanti baba gamba nti local advocacy wabyogerako wano obago wali ovayo ku kyamwana wo na mukyalawo bati omwana wange kati byaggwa ebyo tokyayinza ate anti kakati boba ategeera nti mmanyi ne bagamba musajja ono alinaanye Museveni kati mukube tumwonone ne bagula kabushenga ne kulubya ajja kulubya ojja kusasula kulubya wankuba emyezi ena kakati kusita kwasigadde mu kwezi yamulemesezaako nga nina okukubirwa ddala total destruction addeka waabwe awunye mulalu kakati kulubya ojja kusasula sente zemwantundamu nze amawulire gonna nga lina ga myezi egi 100 million I don't use courts. My children are lawyers. Ogenda kola ki? Nina gye batayita abajulizi. Yeweeyo gyogenda court. Ejjogo kabushenga nirimu gwera mu ddala ogenda nga akuba abantu nekkulubi. Mumukube bujingo. Kanisa ne mugimalawo. Negwe tosonyiwa. Tamale tosonyiwa. Bujingo pasa bujingo was the chief celebrant ngafene muhoza akuze birthday. Immediately after leaving State House kubi yamutandikako. Ne bakuba bujingo okumwonoona. Kulubi oyo nakuba story ku musajja wa St. Lawrence kyabadde akozesa abaana be omusajja gwe bawanisa amagulu naye nga intention kugoba baana abo mu university ebizimbe babigula eddondolo nawulira waliwo n'abakyala abajjanga embuto ntontono ningamba n'amaze ebbanga ali mu koma ate olubuto era neewuunya muwala we ali ne charge bamuyita tulina nali simumanyi when my daughter died tulina yaleeta obukadde busatu nembuuza ono omwana yani omukyala ono yani andi banga nti muwala wa St. Lawrence university yabwe ningo akasajja kakeera jikonkona kulubya akubye nnyo abantu nokuba kujiga ekkanisa n'ogimalawo nokuba kujiga ekkanisa n'ogimalawo nokuba mirundi eyo n'omalawo nokuba bannasali abo n'obamalawo nokuba bani abo n'obam nedda kabusenga todduka kulubya ezange mujja zireeta ezizo sente milioni 10 ate nga togenze mu kooti kati banazikuleetera batya bano baali bandabyeko mu kooti bano baali bandabyeko naye bwe bayogedde nti keesi yaffe eyimiridde ku kintu kimu tukirini the local advocacy neŋŋamba nze temumbalula ensika etegeere badde nebuza ki ekikujjeeyo anti sikando eyimiridde tukita penaseya kitegeeza ti solution nti if you don't kill this man and he continues exposing us case public is going to pounce on us kakati nange nembaga nti no munveeko let me expose the scandal nti the ICC is investigating cases another 4 people have been added to a Pakistani on yali wano Amulan bamugaseka balabameka bana Amulan bamusiba emyaka 7 oli lawyer yabagamba abaganja bakataba kaita statecraft how countries manage state affairs manage propaganda propaganda are not lies the packaging of facts to sort a target singa mfuna intelligence nga yisekola ne military intelligence kuba yo parliament yabo bango ku infiltrating era bagantu mukubira bukadaga abo bebagenda kutula ku bicheko kwa parliament kwata akacheko kapako kawempoga era bagenda kusiba wano ngarwashi mpoga ne kasinye banjawulo gwe bawakosase ono gondi ono mugati kwa bata kadaga yamugobera munnaku mmeka nokakadaga yasirika mugati kwa bata abadde chairman wa kosase bamugoba yakwata mu immediately
Kadaga namulekawo Kadaga oyo ayina ekizibu ate bakolera ebirungi alinga bwe nkugambe Kadaga ayina lipooti gye bamuleetera ku bawala abali ebweru ate ekyo kiri bwasi kakati ayina okukubwa aveewo omala okukubwa n'ovaawo oba tokyayina ki era Kadaga nakkiriza ogwa voice abaagudde aba yeewaddeyo emikono gy'abalabe be ate voice ayina ofiisi eyekati bato ya speaker tegenda kubanzibanywawo kugamba what is wrong nga nze ndi wa intelligence nentegeera nti abo bazaake bagenda kulwanira mu parliament nze mpita kuyisa press conference nti we have received credible information that Al-Shabaab is targeting our important installations which is go to the parliament and deploy do deploying Zaake Rwanda ategeera baatuguddemu yes nga tubateeka waawo naye kati tulaba bulabi majje buli wamu ku street tetulirayo kyogerebwa. What if I say nti we have a third force which can eliminate Bobi Wine and plunge the country into a civil war. So we are keeping this man for his own interest, protection. Na yene mugenda mu court ne mulaya jayo omutwe. Why are you keeping him? Omulamuzi n'alagira kitegeeza nobody wants to take a responsibility. Bonnakati batidde teri akyagala ku defendinga kintu buli omu asirikiddeeyo obaba kumaze tamale muweddemu amaanyi ne gavumenti yotuuka kulina essira nga tewali wasobola ku defendinga gavumenti yammwe sente nezituuka olwo Rogers Mulindwa atayogera Dombo na Jono zikima nadduka Kiwanda nazikima nadduka kati babageze n'amakutiya gaabwe mu mirundi alika kikuntya gwe twafunye ku sente za mobilization mu campaign eno abaganda balikola abaganda omuganda ayina nasazaga bamagera ayina Kadulu bali mukazi omukulu ayinawo muwanika yatereka sente negwe kanti ye Dombo yajja nazirya natema ne kutiya ze ofuno kati ayogere ye musiru omuganda tulina abantu bafa tulina family mutu batuvuka mbiswa kyekisirisiza abantu bangi nga tebadifendinga government bikuli abalungi mirimu why should I be useful before the money and I'm useful after the money has gone? You become useless when the money is gone. Dombo yadduse Kiwanda yadduse bagenze gula bizimbe mu Rogers baddemu babogerere bofono baddemu babogerere me I'm a committee I know where I'm going era nze nabagamba nti nze okuva mu government sikiraba mu kantu why if I'm going to Kajansi and you drop me at Izana you've made my journey short. Okay. I didn't know how government operates. Waliwo n'akalala bagateri opposition figure yafunye ba leaders bangi nga Bobi Wine baafunye ku mitendera egy'enjawulo kyekireesewo kino ekibino tajja kisobola ekya Nuupu Mpuuga Segona Namboze I hear they are even floating a law that instead of grasshopping a year before the election today unga wetwalinga basala eddeero asikazawo n'omu can Bobi Wine control that party when he is outside nga tali munda nti ajja bayitanga ewe buli kaseera buno bukyali bugole. Bobi Wine ye principal One National Unity Platform abo ne beefulira Bobi Wine yakiwa abantu bajja bakuba emiggo bwe beefuula 5 years. What will happen in 5 years? 5 years ago, do you think that Messi yatajja kubeerawo 5 years ago? 5 years politics nene bedde revolution y'abantu si abuntu buntu bano ba leaders abantu bajja batwala yinuka tewali kye bayina abo baba tutte kulia Segirinya atule ku park ani mbidde manya Mpuuga mumanyi ne Segirinya Mpuuga ekyamani wa park Segirinya nga bamuwadde park abasajja agenda basindika eruzira nabeera ekyamani wa park ajja kula ne helicopter nge ye mutwale e Masaka naawe tamale Mpuuga omulalu bamusibe essanja tamale Mpuuga wamukyawa bukyayi Segona Segona ligo brain asobola kankubole ngatabo kano kenawande kola byemu kyeki kyamu byonna byeddiŋŋanyi nakugamba ti Museveni okulonda baminisita ba Kampala talina kyagenda kufunamu. The issue in Kampala is not illegal, is not ministers. Mafias want to grab Kampala
and as a result balumbye Museveni supporters organizations even on the eve of election nakalema yali agamba agobako bakaja kayongo mbotale omonga gujje nga namugwanya naye atadde abantu mwamale n'abantu bebuuza omulamuzi Simon byabaka mayali sine results endala ate waliwo zino zabulira wano kye kyamukomezaawo omulundi abantu babadde bebuuza. What is important now is to defend your goal, defend your achievement. But if you think that the people come and very sent, olumala okujja sente bakiwanda ne badduka olwo embazi ddemu zibogerere. Why? Let's Chiwanda remain here. Ate obululu bwa Chiwanda Tamale. Chiwanda obululu bwamayite bunnabwalibwa. Chiwanda assured the president ajja kufuna 10 ku 10. Tulinda bululu bwa Chiwanda babale mu Buganda. Mu Buganda wa. Ne kamya yasuubiza nti Museveni Kampala ojja kongola. Chiwanda obululu bwe box zikyali bubwe. Ezani. Eza Chiwanda. Tamale. Ati yagamba nti 10 ku 10. Kati box za Chiwanda tuzirindiridde. Kyogamba nti abakulembeze b'enyale mu Buganda bano be bakyasinza okukola obubi kuba Museveni luli abaddenga asikowalinga ku luno. Ndi full figure, ndi kusasira, ndi balamu. Butcherman. Butcherman. Mumbere. Abana bo banywa kunjaga nti njiba waka katono. Tekiri yeze. Nema inja naskaska. Abagamba nti weansi fa Abaganda tulina tradition yafu. Bwozala mukazi bwazala namagoya an albino kid. And you neglect the albino kid. Even the others you produce become albinos. Tamale. Future ya Uganda ojirabota. Twetaga reconciliation tutuule wamu kuba differences wezidi. Reconciliation ina. Elango balonze UPC ababaka 16 eteso FDC ama 20. Buganda nupu. Tetwetaga reconciliation. Ate munachikola mutya kubanga. Government of national intelligence babulira. This ruling party that concedes. Tune nkugamba nti coalition government Museveni's party has majority. Tiyita kana kukola gundi. Kakati ikisadde ko gundi batujita broad based. Leta mukyala njuba, leta hajati mukwaya, wa haji mukwaya. Chimane naduli. Naduli jali. Naduli mamutyambo ali controversial. Nebo abiranga yakubuliranga nebo oli controversial na yenge so controversial means intelligence. Nanti bwekiri. Kagati nze gundi yo professor mwagala nnyo. I don't know his telephone number. Professor yogomola bamusajja mugezi nnyo. And is a cool system, a cooling system. Yabala bulada. Nti you people the way you were operating. Itikisoboka. You end up in that man has been struggling with him. Professor yabagamba. Why don't you talk to Mirundi? Is a drunkard? Is what? Is a beggar? Okay, enjoy your pussy. Kabani ne billions and 10 nakasipa nakaduka nakagenda mwene busy. Nache nkukoze kasajja gwe. Nakakuwa bwikiba 10 nakakubako 5 zokka. Magazine tewali omulimi Rwanda toyina motoka yo yagikuba ekiku toyina ka sente nakamu odanga muno numba kati awo omusonyira achakubwa nnyo sokoli nde kaja kutembe omuganda tamalaga tomeka n'oluma ogundi professor yabagamba ndi my observation about Mirundi is a genius. Mirundi is arrogant. Mirundi is flamboyant. Mirundi has believes in integrity. Mirundi does not believe in the money. This is not the person who will just sit down. Era nabagamba nti Museveni yaronde yaddala omusajja gwe yali amanyi nti tulina kitujja kumukolako. Kati nga tusibula Tamale tusigazzayo eddakiika 2. Tusigazzayo eddakiika 2 mukulu Tamale bigambo kye ebisembayo byowa bannayuganda bagambye don't sit on this scandal whether like it or not. The scandal is explored with the scandal was credibility value government ayogera aliviringe. We have joint investigations about allegations with ICC. Anybody caught in this scam will be surrendered for justice. 3, bring Chibani doctors immediately because Ugandans are going to run away from hospitals. The final one,
protect hospitals, more angry more. Gundi, suspected surgeons, about surgeons, many surgeons have been blacklisted in hospitals. Those ones should surrender themselves to the police before the mob pounces on them. Weekend. Muprotect amalwaliro gaffe gonna mukateekeko abaserikale checks gugundi entry points oli afulume onaakoleki so before it explodes nga muyina an already organized mitigating system. Amakampuni gonna agatwala abantu ebweru gayimirire until further notice. Okay, bwe tutyo bwe tubadde olunaku olwaleero nesikutanze mirundi weekend ogendako waffe ku weekend tubeerako n'abalonzi baffe gwe kati ogenda wa sibeera nnyo kakati nakatabo kempandiika back to the drawing board. Okay, back to the drawing board. Tubulira abantu bana bagattiddwa ku eno keesi abalala ku mu Pakistan. The ICC has zero evidence, has credible evidence against the 27 and the international warrants of arrests have been issued. What these people have done, they have hired international lawyers at a cost of $4 million. Obukadde bweza dola buna. Kakati bobe erimba. Nti if this thing explodes in Uganda, ICC says that you must appear in person. Enakulabikako nga gwe omuntu sekinoomu. Kakati babategeere nti mugenzi. Two, what if ICC addresses a press conference in Netherlands, in The Hague, that we are carrying out investigations in Uganda, and we have so far zeroed on these people. Naye mulagika n'okufuluma. Kani bino bimugambe bya internet zamu. Ngabe mugambe abamawulire. Internet anti bazijjako tamale internet mutezijjako nga government. Omusista tasobola kukweka lubuto. Omusista. Kubanga ekitete gandula nene. Killing birundi kuboli yabagambye. You killing the local advocacy. Abyogera ko wano mu Uganda mu mubatule kubanga abantu bagenda kukola ki bwe bana abategeera bajja batta. The second point would be to close all labor companies estwala abantu because that is also an area where the international community has picked interest and they have come out with this startling evidence. Kakati government yali tujita inoculation theory, inoculate, close all of these labor companies and deploy soldiers there. Style yono musajja wo mu Kampala. Two, bring Chubani doctors because once this information is revealed, people are going to abandon the hospitals to restore trust and confidence in the hospitals. The hospitals are under investigations where it is alleged that surgeons were involved. Muleta Chuba immediately abantu bagenda kuduka mu malwale. Two, doctors. Yes, even these hospitals should be protected by security. Abantu bajja kugumuka omusajja omugenti omukazi we yafira muomu bajja garumba. This is their concern. Abantu badde beebuuza lwaki abakyala abasinga bagendo zaala babasala busazi temukituulako. The president has surrendered you to the gundi abawaddeyo bagambye nze ko banconcentratingirako ennyo mbu bw'abayita abapuleyingira bu tapes nze kaze sosiye ayinayo soose endala maybe abo bagamba miso apuleyingira bu tapes namugagwe eddoboozi lyoliwulira siri eriryo kakati mugende mwetika omugugu gwammwe kakati as Ugandans ekyo tukikkirize we let us take measures. The Cubans must come kuba babagana okujja luli nga bajja ku interfering ne okukuulamu ebintu ne babalemesa president ne bamukuba naga nti abaana bagende Buyindi basome. Abaana be bagamba okutwala Buyindi sente bazibbira wano tebabatwalayo sente bazibbira mu State House. The boys came to me tekakati nokola tetukola baba balinga 13 baba atwala bana kale nezo nga buli semester upkeep mitwalo 5 ejja $5 lyajibba mu State House. Kale twala yo mwana wa mwannyuku nene ekyo ne kifa. People should continue going to India. Kakati
mzamwe mass communicator. I know how to handle scandals. Leak the story in any newspaper. Atebe chabakoze kugana kubyogera ko chobola program kati waliwo ne effort endala eyogwanga mbwe jeko pologizi jeko bakwasi. Basikana nawo bom to bakwasi atona ayitawa onobera lutawa bantu bajja kwasa omutwe bajja kubetenta nze they attacked me but omwana wange ne balumba ne mukazi wake but they expect him atende sina nkola ganabo bayisisi I don't have any good no sibamanyi nze baleme kunzitira bwerere wadi lupe heavily nabaga nti Professor Kanyerezi yali yajja nan confessing era nabo bakimanyi a few days before his death nangamba mutani wange roya but wade tugenda okujja nengenda kufa tie na yeristi eno neno bali bekonga njogera omuntu amwe amachua atenga list baje kuogera gwe nyumba yote bajocha kakati zekembamba gamba government should put up security measures muleme kukwata kabanga ligera mudwali ukwata dokita mumukwate quietly gwe baagala mwali badde kati mwaba kwatana daba suspect surgeons mwali badde mwaba kwatana nga bayina je bali obakati be kukumi anti nkubuli anti police ejja kutuuka anti president yabawaddeyo police ejja kutuuka baba fefete balabeka bangali ekimye dokita kakati ababa kutenga bukyali 100 bano abali under investigation nabana abiri mu musambu bemaze okuteeka ko bakuntumye singa mwaba kutedda omukukunavu ensonga eyo yamanyi nnyo naye kanzijewo buno bwe tukomawo tutandikirawo